Guno gwe musomo ogutegekeddwa n'ekigendererwa eky'okubangula ba D3 amateeka amapya agagenda okukozesebwa okulamula emipiira gy'amasaza. Akulira ebyemizannyo mu gavumenti ya Buganda, Ssekabembe Kiberu, asabye ba D3 bano okwewala enguzi nga balamula emizannyo okusobola okwewala entalo ku kisaawe. Njagala mumenye eddaala omufuwa emipiira gya Kabaka. Mumanye kino emipiira gya Kabaka. Mumanye ensonga lwaki giggulwawo nga beene nannyinsi yennyini aliko. Atera kusomoze kwa kona wa kufana na kuchobe tonye etia ila tujigala wa Kabaka yali chino chile kese chikukuchi ya mwaka mwaka mwe atuwa dechitibwa na awa gelo kwa atafiri wewe gaya jagala kuwewe dechitibwa kwa wakoli chote kendo kola musu Ssekabembe agamba nti ba D3 bano baweereza ba Kabaka nga basaanye okukolesa obukugu bwabwe wamu n'obwerufu nga balamula emizannyo gino zito batuna Jogweleza. Eloro kukose mkole semu wakwa fe. Mkogu waka waka. Ntibuganda kumutiko. Chitegeza nti. Mustanda niyebio yoke endo kola mchisabu. Mchichino kulabika. Mwwe mfugo. Mchichino kulabika. Mwwe nkanya. Mwwe endo kose sabu. Mwaka waka wino kulabika. Ono agamba nti omusomo guno gwa kuyambako okusitula omutindo gwa ba D3 bano kyagamba nti kya kutumbula ebyemizannyo mu Bwakabaka wa Buganda wamu n'ensi yonna. Kugenda kuma kudala bino obadde boogera bangaze nga bamumuva muno mubatwala mu supabingi mujja ngulinya okukakkana ng'olina FIFA badge ze simanyi y'omuntu atekera atengomba nga gwe badge eyo gy'oyambala eriko FIFA badge. Omanye ekitiibwa ky'otuweesa ng'eggwanga ne bwe okutta ekiwalo ky'olumu olikako wulirayina ne bwe obufuuye kasika tunetumuwa olikako ne bwe Africa Cup of Nations is it something small. Omusomo guno gwetabiddwako n'abakulu okuva mu kitongo eky'ebyemizannyo ekya FIFA. Tony Mayanja, Deuta TV, Amasukkulumu.